Kunsalo ya Uganda ne Congo wakati wa bakuumaddembe b'ekibiina ky'amawanga amagatte n'amagye ga Congo ab'ekibiina ky'amawanga amagatte bwe baabadde bagezaako okuyingira mu ggwanga lya Congo era gye byaggweeredde ng'abantu babiri baluguzeemu obulamu ate 15 ne babukawo n'ebisago. Wabula oluvannyuma lwa bino omwogezi wa gavumenti ya Congo Patrick Muyaya ategeeza nti abakuumaddembe b'ekibiina ky'amawanga amagatte bonna baakwatiddwa tebagenda kuddamu kubaako mulimu gwonna gwe bakolera mu ggwanga lino era ng'ensonga eno etandise n'okunyoonyerezebwako. Mu ngeri y'emu gavumenti esaba abantu ba Congo okusigala nga bakkakkamu naddala amawanga lya mu disitulikiti y'e Kasindi ne mambuka ga Kivu. Ku nsonga y'emu ssaabawandiisi w'ekibiina ky'amawanga amagatte Antonio Guterres ategeezezza nga bwe yeewuunyiza olw'abakuumaddembe b'ekibiina kino bamanyi obulungi nti batendeke ate okusiiwuuka empisa era n'asaba wabeewo okunoonyereza buli eyakyenyigiddemu avunaanibwe ng'omuntu. Bino ebijjidde nga ssabbiiti ewedde waliwo obulumbaganyi obwakolebwa ku nkambi y'amagye g'ekibiina ky'amawanga amagatte mu Congo songa n'abantu bava mu mbeera ne beekalakaasa nga baagala ekibiina kino abakuumaddembe baakyo baamuka eggwanga lino era wano abantu 19 baafa nga ku bano kwaliko abakuumaddembe babiri ng'abantu bagamba nti bano balemereddwa okukuuma emirembe nga bwe baasuubiza olaba yeekera ne basigala nga babatigomya. Kyokka okusinziira ku kibiina ky'amawanga amagatte kyakafiirwa abantu 23 okuva lwe batandika okukuuma emirembe mu ggwanga lya Congo. Congo ezeefuna obutabanguko obw'enjawulo okumala ebbanga eriwerako olw'obubinja bw'abayeekera obuwerera ddala 15 era nga nakati emirembe gikyaganya okubukala mu ggwanga eryo. Biri mu ggwanga lya Congo biwunsa ekitundu ekisoose eky'amawulire gy'otobadde. Kampumulemu katono okomewo n'ekitundu ekyokubiri. Tovao.